Mwasibye mutya mwenna abayizi baffe abagoberera ku mukutu guno. Kaakati olwaleero batandise topics yaffe eyitibwa vectors, A-level vectors. Kituyinza okwogera ku vectors. Vector kye kiki mu kubala? Vector ye quantity eyina magnitude ne direction. Okay? Eba n'ebintu bibiri era ebeera denoted by an arrow bw'oba oyagadde okikuba to represent graphically. Okugeza examples of a vector tuyina velocity, okay, ne tuba ne displacement, okay, n'ebirala bingi nnyo biyinza okusanga mu physics ne wano si ye concern yaffe. Kati how do we denote a vector mu kubala? It's represented by an arrow. Tuweze vector OA. Okay? You can put kitegeeza vector OA from origin to point A. Kati bw'oba okubye ng'okubye eno ye O paka ku A, oteekawo line oteekako arrow. Okay? Kati awo page tuyinza okwogerako scalar quantity yeeyo nga yo erina direction yokka, okugeza time, distance. Ne in day-to-day life tukozesa velocity. Day-to-day life we don't normally use scalars. Mpozi ng'otekinga quantities opima ate bw'obigenda in detail era kibikaminga vector. Kati vector tudiringa tutya nazo? Tugenda okutunulako mathematically. Mu two dimension, that is the xy plane. X, y. Singa twagala to find direction of a given vector. Akaneneko tulina plane yaffe bagambye finding a direction. Ene x ene y. Tugambe at some point yaffe yali wano, tulina x1 ng'eno y1. Point ya moving okufa wano negenda ku point what? Wano tutuumawo A, wano B. Wano yafuuka y2, wano nebeera x2. Kati olaba point ene, this is O, the origin. Tugeze ku makya yali ku origin. Ku ssaawa emu n'atambula n'agenda ku A, ku ssaawa 10 ekawungeezi n'agenda ku B. Is displaced from here to there. Okay? Katwagala angle of displacement from the horizontal tugituume theta. Bina tugenda bimenyamenya wano. How do we find theta? Theta tulina side eno ne side eno. Distance eno from here to here eri x2 minus x1. Ate okuva wano paka wano kijja kuba y2 minus y1. Kati theta, how do we find theta? Tan theta is equal to opposite over adjacent, which is y2 minus y1 over x2 minus x1. Therefore, theta is equal to tan inverse of y2 minus y1 over x2 minus x1. Oza tuli fenna tugenda gezaako ku summarizingamu okutuuka kwa bino ojja bisanga eyo mu details. Now tulabye
bw'ofuna angle of displacement of a given vector. Okay, okuva ku horizontal. Tugeze find given points, given point A as 2 3 and the point B as 4 6. If a car moves from point A to B, find the angle of displacement from the horizontal. When tugenda kufeedinga mu feedings values, tugambe tan theta ejja kubeera kati eno bweba yava wano nedda wano, eno x1 y1 x2 y2, tugambe 6 minus 3 over 4 minus 2 theta. Okinyinga ku calculator mangu nnyo n'ofuna answer. Okay, kati tuva mu vectors kye tugenda okunotingako tulina kye tuyita unit. Before that tulina magnitude. Bw'otakiyita magnitude kye kimu ne modulus of a vector. Kasinga baba tuwadde nti vector A is equal to x y, kitegeeza magnitude ya A tugiwandiika bwe tuti is equal to square root of x squared plus y squared. Bine bwe banatwa tugeze B is equal to x y z mu 3 plane, still kyekimu B ejja kubeera square root of x squared plus y squared plus z squared. Okay, bwetwe tufuna modulus kyekimu ne magnitude. Squaring nga busquarinzi values ze bakuwadde ofinding square root yakyo. Kati ne kyatuyinza okunotingako unit vector. Kwogerako byogere kwa si bipya gy'oli wabula kwejjukanya. Unit vector. What is a unit vector? Ye vector nga magnitude yayo ba modulus is 1. That is unit. Unit vector whose modulus is equal to 1. Over length, over magnitude, whatever, ebeera 1. Kati ate waliwo ne kye bayita a parallel vector. A vector parallel to a unit vector. Tugidenotinga ne ka hat. Singa tuba ne vector A ne batugamba finding a vector ng'eri parallel ku unit vector, tegeeza ka hat A hat ejja kubeera A gidividing ne modulus ya A. A hat is equal to A over modulus of A. Nekyo ekyokunotingako wano, otumala ekyo kyolina okwejjukanya waliwo addition ne subtraction. Tugatta tutya vector era twawula tutya. Bw'oba ogatta vectors otakinga corresponding terms. Tugeze tukozese eno example. Batuwadde vector A ne B. Find vector A plus B. Okay, tujja kola 2 3 plus 4 6. Zino zonna ze x values tufune 6 9. Singa tugambye finding B minus A kyekimu ne 4 6 kati minus 2 3 4 minus 2 2 6 minus 3 3. Kitegedde? O taking entities x gikole ne x, y ne y, tokulosinga wano.
okujjako ng'olina ky'otategedde kati awo tuba tugenda kukiddako nozano ne bwensiimuula twerabira okusubscribinga ne munno mutegeeze revision tukolera wano tokotoggera munno bw'oba ozudde ekikawe kiri naye mutegeezeeko oba okulaba nti ffenna tuyitira wamu. Kati bwe tumala ekyo kye tuyinza okwogerako tumaze okulaba vector kiki, tugatta tutya, twawula tutya, olw'obudde n'olw'ensonga ezitali zimu tetugenda nnyo mu details, wabula alina ky'obuuza oba na biki you can inbox mu communication channels zaffe nga bwe twagambye. Kaakati tulinawo kye bayita coplanar vectors. Kati vectors zibeera ddi coplanar. Ekigambo coplanar, co means more than what? One. Planar wano tuli mu planes. Vectors zibeera ddi coplanar, kitegeeza nga ziri mu plane y'emu. Singa tuba ne vector A, B ne C. Vector A, B and C zibeera ddi coplanar. Zino vector zijja kubeera coplanar singa wabeerawo embeera eno tugeze nti C eri equal to P times vector A plus Q times vector B, whereby P ne Q are constants. Singa tufuna embeera eno kitegeeza the three vectors are coplanar. Tegeeza nti C yokka wano bwe wabeerawo A kitegeeza kati wano B wano C. Mathematically N togamba mbula okuba mpandiise C nti erina kubeera C. No. Katugeze singa bakuwa example. Given vector A ne batuwa 3, 4 ne tuba ne B nga tulina 1, 2 ne tuba ne C nga tulina 4, 0 ne batugamba find the value of P and Q such that A, B ne C are coplanar. Okay? Kati condition ejja kuba nti C is equal to PA plus Q times vector B. Vector C eri 4, 0 ngeri equal to P into vector A which is 3, 4 plus Q into vector B which is 1, 2. Kati wantulaba okumultiplyinga. Bw'oba multiplyinga vector constant eyingira mu buli kimu. Kwaki ekimu n'okuwandiika gupi guno nga gunene nga gumala bracket yonna kijja kuba nti 4 is equal to 3P 4P nga waliwo 0 plus Q ne 2Q. Tuikwetinge corresponding terms. Tujjamu gezeeko genda mpola mpola tubigoberere. Tujja kufuna 4 is equal to 3P plus Q. Tubeere ne 0 ng'eri equal to 4P plus 2Q. Wano kitegeeza eno bwedde eno tujja kufuna nti negative 4P eri equal to 2Q. Wano by 2
1 by 2 tufunemu nti q eriko to negative 2p. Bwe tuba tulina value ya q tugisubstituting mu equation 1 eno singa yadde equation 1 eno equation 2 q giteeke wano tugambe nti 4 eri equal to 4p minus 2p. 4 is equal to 2p. P ejja kubeera equal to 2. P bweba 2 kati q is equal to negative 2p. Q is equal to negative 4. Those are the values. Okay? To substitute in the one. Ndoza okitegedde. Wano ekikulu si example bino. Wano kwa mu question ejja kubaawo ba any value naye ekikulu kwata condition yeno. Inti vector zibeera decoplanar. Zibeera coplanar singa vector emu eri equal to the sum ya vectors endala nga zimultiplyingidwamu two different constants. Ti vector C yokka eri equal to PA plus QB. Awo ng'omanya nti vectors ezo ziri coplanar. Kati tuba tulabye coplanar tuyinawo n'ekirala kyetuyita parallel vector. Vectors zibeera ddi parallel. Nawo waliwo condition gye tugoberera. Kati wano olina kukwata bu condition obwo kyekikulu. Singa tuba ne vector A, B ne C ne batugamba nti vectors ezo ziri parallel, mu kubala awo otegeera ki? Otegeera nti vectors A, B ne C okuba parallel kiina kuba nti waliwo vector nti AB is equal to tugeze K vector BC. Okay? Two vectors are parallel if one is a multiple of the other, is a scalar multiple of the other. Vector biri oba ssatu okuba parallel zirina okuba nga condition eno weeri. AB is equal to KBC. Ayina ekyakyo olina okunootinga nti side ku left ne right wabeerayo common term nga bw'olaba nti wano waliwo eno B ne wano B. Awo tufuna condition eno, you just conclude the vectors are parallel. Okay, ndowooza ekitojja kyerabira. Eno constant bw'oba wakinze out yeeraga yokka. Tegeeza when a vector is parallel, vectors, any set of vectors ziba parallel singa tuba ne condition nti emu erina scalar multiple y'endala. Okugeza singa bwe tumala okola parallel vectors tubaawo n'ekigambo kyekibatera okukozesa collinear vectors. Collinear omanyi ebintu okuba parallel in most cases n'ekiri ku straight line biba parallel kasasibanga kirina constant distance eyo wakati waazo. Kati collinear vectors bwe batugamba nti vector A, B ne C ne bagamba ziri collinear, kyekirina okuba nga bagambye nti ziri parallel. Onfuna kubeera condition yemu AB ejja kuba equal to K BC ng'era tulinawo common what term. Kati ate bwe ziba vectors bbiri okuba parallel tugeze vector A ejja kubeera equal to K vector B. Tugeze nti vector A bw'enaaba 4 2 ojja kwesanga nti vector B ye wano ejja kuba tuteekeyo factor ki tugeze 2 into olwokufuna 2 ng'eno eri 2 ng'eno eri 1. Okitegeere
bw'okubisa wano 2 times 2 ofuna 4 2 times 1 ofuna 2 ekitegeeza vector A is parallel to vector B. Kano ka condition ndozo okalaba kati muno mwe tuva okujja ogenda ku collinear. Collinear just ziba zeeyongeddeko n'oteekamu AB BC kyekimu kitambulira wamu. Kansubira ekyo nakyo kitegedde. Vector B zibeera parallel ng'emu multiple y'endala. Bwe ziba nti tugenze mu vectors ezisukka mu 2 AB equal to KBC ku left wabeerayo common term kati B ne C oba SC equal to CB naye nga waliwo gundi ezifaanagana 2 ku side ez'enjawulo. Kale tuba tumaze ekyo tukole example ng'emu okulaba ekyo. Kola example emu ng'ezinga byonna bye twogeddeko. Manyi towerabira okusubscribinga n'okusharinga. Olina ky'obuuza kyonna teekayo mu comments zaffe. Agambe tukole vectors tutandise kyemugamba kye tukola. Kuba ekigendererwa kyaffe buli omu kulaba nga tuimprovinga grades. Kole wano example ng'emu 2. Bwe tuba ne question ng'esoma bw'eti. Given OA ng'eri 1 negative 2 ne 2. OB ng'eri 3 2 ne 1. Kayate yo OC ng'eri 7 10 negative 7. Kale batugamba prove that A, B ne C are collinear. Your question. Prove that A, B ne C are collinear. Kyolina okutandikirako ng'oddamu ekibuuzo kino kujjukira condition ya collinear. Weebuuze points zibeera ddi collinear. Tugambe otaddewo statement yaffe nti A, B is equal to K, B, C. Tunoonye kino bwe tukifuna nga kya applyinga ng'oconcludinga. Kubanga tumaze oteekayo nti A tufunye common term ku side zombi eza equation. Kati tulina okunoonya value ya K. Tulabe nti ddala K eno bwekubisa BC tufuna kino. Kati bwe tuba wano tulina okusooka tufuna AB. What is AB? A, B. From A to B kijja kuba OB minus OA. Okay? OB 3 2 1 minus OA which is 1 negative 2 ne 2. Tufuna ki? 3 minus 1 ofuna 2. 2 minus negative 2 ofuna 4. 1 minus 2 ne tufuna negative 1. Eyo nga ye AB. Katwaga tufune ne BC. BC era kye kimu. Kijja kuba OC minus OB. What is OC? 7 10 negative 7. Bwe minusingako OB which is 3 2 1. Kalwa nja kufuna 7 minus 3 imba nfuna 7 minus 3 infuna 4. 10 jako 2 ofuna 8. Negative 7 bwe nzijako emu infuna negative 7 jako emu infuna negative
8. Okay. Tuli fenna kati tumaze okufuna AB ne BC. Kati wetutunuulira wano by inspection zino tewali formula yonna ne twagala tufuna akantu bwe kati BC eno tugifunze muno bwe mba njagala kikola nkola ntya. Tunuulira wano tulina 4 wano waliwo 2 kyekizigatta eyo 2 wano waliwo 8 ne 4 kyekizigatta eyo nayo ki 8 ne 4 wano bwe nkubisaawo 2 nfuna 8 bwe nkubisaawo wano 2 nfuna 4 kati bwe nkubisaawo wano 2 nfuna ki ndinamu katono erina kuba -1 -1 kwekyo mbadde njiwandiise bubi. -1 -1 nfuna -2. -1 -1 nfuna -2. Kati kino kyo bwe nkifunza kyekimu n'okukiwandiika nti 2 into 2 4 -1. Okay? Okiraba nti nfuna 2 bwe njikubisaamu kino nfuna kiri condition eno ebeera eyapplyinga. Therefore, since AB is equal to 2 BC, okay, and you have B in common, the points are collinear. Kitegedde? Kansubire kiri clear. Tugezeemu example endala. Given points P 2 1 0 2 5 2 4 R eri 14 5 16 bagala tuprovinge nti points zino ziri collinear nga tukozesa working yemu tuprovinge tezano tugambe for points P Q R to be collinear kiba kitegeeza nti PQ ejja kubeera equal to K Q R. Okay? Era nga wali tufune PQ. PQ eri equal to Q minus P. Kijja kubeera Q yaffe eri 5 2 4 minus P ngeri 2 1 0. Okay? Ofuna 5 jako 2 ofuna 3. 2 jako 1 ofuna 1. Nyabo jako 0 era ofuna 4. Kati QR ejja kubeera teeka mu butesi. QR ejja kuba R which is 14 5 16 minus Q 5 2 4. Wano tufuna ki 14 bw'ojjako 5 18 jako 5 ofuna 9 5 jako 2 ofuna 3 16 jako 4 osigazaawo 12. Kati tulina points zino 3 1 4 ne 9 3 12. Point zitunuulire kyekizigatta
eno wano waliwo 3 wano waliwo 9 wano emu wano waliwo 3 wano 4 wano waliwo 12 zino zonna multiples za 3 okiraba zino zonna wano multiples za 3 saate ebiri eno bwe mbikubisa ne 3 nfuna ebiri wano okay katujja gamba nti 9 3 12 kye kimu ne 3 into 3 1 ne 4 which is this vector okay take wano concluding since PQ is equal to 3 into QR, the points are collinear. Okay? Kansubiro kitegedde bulungi ekyo. Kyotategedde buuza. Toyerabira okusubscribinga katuyinza okweteeka tujja kuddako okulaba ratio theorem mu lesoni yaffe enaddako. Kale musiibe bulungi.